Taata wange yaleeta enkumbi nnya ng'ebbiri ziriko ettaka lya musenyu ng'ebbiri ziriko ettaka. This time round sikuleetedde emboozi ya ssanyu, nkuleetedde emboozi ey'ennaku. Bambi omukyala ava ebiwuka mu mutwe naye lubaale w'omulamu tasamirirwa. Omuntu oyo eyankozesanga mwana wange yajjanga naye nga alinga muzungu oba muwarabu. Kakati ogenda okuwulira nga ekyamazima omuntu akwekakatiseeko era n'obeera mu mukwano naye, naye obudde bwe bukya nga ogenda okukola susu awo owulirira ekizibu. Kati munda omwo nali ntandise mu ngeri y'okufuna ng'engeri y'okuvunda. Saakubba, saakuvuma, saakola ki, nakusembeza ng'omwana, tewanintuusiza mu bulumi bwe buti. Era ku mutima gwo olina ky'owulira nti Bihudu Ibula ye yakola ekintu kino? Nkirina kitya ebyaki ng'oloota ng'ebbiri ziriko ettaka lya kiswa taata bwe yazisuula wali, nange nenzikwata nenzikola ki nenzijjawo, naye ng'ate kitange yafa dda. Taata wange bukya yeeraka mbadde tanzigirangako. Maama, tukulabye nti olina ennaku nnyingi era n'ekirala yankwata nemuloota era nga nkwata mu ngalo emirundi ebiri. Oh, Bihudu Ibula. Bihudu Ibula Segganja zikusooka. Ekiyinza okuba nga kyaviirako embiranye eyo kubanga, oh, Bihudu Ibula yali ayagala kusigula muka mutabani wo. Obudde buno Bihudu Ibula ali n'omuwala oyo. Era yamala n'amutwala, yamuzaalamu n'omwana.